Nesiimye okubeerako nammwe. Eno ya lipoota y'embeera y'obudde kuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Omwanze Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunuulira ekifaananyi kya Ssemugenze ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa, kiraga empewo enkalu ezifuuwa nga ziva mu ddungu ly'e Buwarabu okudda mu ggwanga lyaffe. Y'ensonga lwaki ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi bya mukalwe. Ku makya mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Masaka ne Kampala. Mubende Nakasongola tusuubirayo akasana okwaka nga bwekakubaakubamu. Ne Buvanjuba naye era tusuubirayo akasana okwaka nga bwekakubaakubamu. Bugwanjuba yo tusuubirayo ekire ky'enkuba e Jinja ne Tororo. Yo Soroti tusuubirayo akasana okwaka nga bwekakubaakubamu. Ne Bukiikakkono naye era tusuubirayo akasana okwaka nga bwekakubaakubamu. Olweggulo mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 27 e Masaka ne Kampala. Mubende Nakasongola tusuubirayo akasana okwaka ne degrees 29. Bugwanjuba yo tusuubirayo akasana okwaka ne degrees 30 e Kasese, 25 Kabaale, Mbarara 27. Yo Masindi egenda kubeera ku degrees 30. Buvanjuba tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 30 e Soroti. Jinja ne Tororo tusuubirayo enkuba okutonnya nayo ne degrees 29. Bukiikakkono tusuubirayo enkuba okutonnya mu Kitugu mu Moroto ne degrees 30. Arua, Gulu, Lira tusuubirayo akasana okwaka ne degrees 30. Ebyebunaayira tusuubirayo akasana okwaka e Dubai ku degrees 26. Cairo tusuubirayo ekiddedde ne degrees 22. Yo Nairobi tusuubirayo enkuba okutonnya ne degrees 25. Ebisuubudde okubatuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Sigadde ndi Bulya Victoria, mweraba.